Jebale considerably modifying wali era oyawuliriza nsakoweereza COVID yenu oba ogisharing n'opinion yonga gw'omuntu bwoba oyina kyoyagala twogereko mu programu eddako nawe osobola okulekawo obubaka wansiawo nafunyeyo ebibuuzo nga bwe ekibuuzo kyenyina okuddamu olwaleero era kyekindeeso wano omwana yambuuzizwa nti kiva ku ki abantu nga basenga bakojja okubanga tebawangaalira nnyo mu nsonga za mukwano oba okubanga bazeyagaliramu nga bo ate nga bye basinga okubanga babitegeera babuulira abalala abapurishinga abantu ekyokkola kati okusinziira ku ntegeera yange nja kikuddamu bwe nti kati nga nze nakuliramu famire y'abaana abawala nabo obulenzi ewaffe tewaliwo mbunze ndi musajja ndi mukazi twakolanga emirimu nga tugigabana leero bwe nfumba enkya sisitawanga afumba leero bwe njoza enkya oli ayoza like so kati omuntu bw'obanga omanyi ekintu you always want it in a very perfect way okitegeera kati bwe mba n'omukyala saawa zino n'afumba emmere esiridde sigenda kwereega naye bwe ngezaako omulaga kyenjagala nga ndaba takisobola nja gyefumbira paka ng'ayize bwe muwe engoye zange zooza n'azikomyawo nga zijjudde amabalabala nja kuddamu nkole ki nzeeyoleze ebintu ebimu tulina okuyiga okwetuusako kye twetaaga si kulowooza nti buli kimu bagenda kikusemberezaawo oba bagenda kikukolera mulimu ebyo bagenda tutwala akadde nga kawanvu muko ate ng'oyinza okuba obyetaagirawo mu kadde kamangu so mu ekyo kikyembadde ngezaako kugamba nti omuntu nga kojja oba zenga obumanyirivu bwayina oba ebintu by'amanyi aba asuubira ekintu nga kiri perfect kitegeera ye asobola okuba nga ekyokkola akimanyi naye ng'ate omwagalwa gwali naye mutafu talina kyamanyi ate nga ye muntu atayiga mangu kimutwalira akadde kale n'embeera ezimu kubanga eno si y'ensonga yokka eyinza okulema amaka ogenda mu maaso kitegeera n'omuntu nga amanyi kyakola ye oyinza okugamba nti yatubuulirira ye lwaki bwamulema tegeera naye ng'ate gwali naye ayinza okuba bwe buzibu obbawo oliiwe buzibu talina kyamanyi ng'omukyala buli kimu akimanyi oba omwami amanyi ng'omukyala talina kyamanyi naye nsonga nkulu oba oliawo neneeyiza awo ensaasirira omwana omuwala mutera nnyo okubeera mu misomo gy'abasinga ne kojja ebibuuzo byammwe ebisinga birotetingira mu nsonga za buliri zokka like singa nkola ntya okufuna amazzi nkola ntya okuweza amazzi nkola ntya okukola kino mpozi okugeza amatama blabla ebibuuzo ng'ebyo birungi okubuuza n'okumanya kubanga mulimu abamu nga tetwafuna mukisa bazadde baffe tugamba bintu bino bakojja baffe ne basinga kuba kati guno omulembe gwe tukuliddemu buli muntu akulidde gy'ayagala okulidde walanyo n'abazadde bo abamu tetulina bazadde tukulidde mu bantu abataafaayo okugamba nti bakutuuze bakugambe nti kola kino wano wano kola bwoti so oba tewafuna mukisa ogwo osobola okukozesa omukisa guno kubanga obeera mu zi groups n'obuuza ku kikwekyo kyewetaaga okumanya tujja kuba tukuyigiriza naye ate mubuuzeko n'ebintu ebiri related ku families kukuuma otya amaka ne mubuuza nsonga za buliri zokka kambagambayo ekigambo kino kiri challenging omusajja ne bw'onaamuwa amazzi nga genkana gatya nga nagafikidde ogwo ofumbisa emmere agenda kulekawo nga tulongooseza neeyisaayo your approach your response your behavior ezo nazo key masters mu mukwano oba mu mukuuma amaka nimwe mufaayo kimu kugeza matama kulowooza nti munaye ng'onaamuwa amazzi amangi gegagenda omuleyingisa behind ekyoba weerimba mulina okuyiga eneeyisa abaana b'obuwala naye muli ku kimu ennaku zino kugeza matama nakulowooza nti bwonaaweza amazzi amangi kigenda kusekiwalinga ekitali kituufu bangi balekeddwawo so tuleme bureminga abantu baawukanye yasobola okuba nga teyasobola kufuna mukisa funa muntu amanyi kyeyetaaga era ng'akyagezaako okunoonya bye basengana ntuma obola bantu ebintu biba bigootaanyeemu oba biganya otterera
funawa inzo kubata na funa mtu, wabanga wafuna mtu takanya, lumi na gamba kantambuzo vula mwange. Kubanga mtu mkuru. Kati atefa abavubu kati tuagara kupuwa. Uvo chaya galogeze keno neri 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 neka tibonga bubala vii. Teri chali cheva chano nyachiri hao. So mkwano, chichichemba dinja gado kugera koro alero. Nyunga waka wangiri ya wana wabu wala. Kali na wabu linsi, jaga mantipa wala waka. But most yu mchare ya telo kuguru mingo omwami mwisho cha yetaga. Omwami atuara maka, atuara family, atuwa mchare atuara maka. Family yu nivu na nyuzi wako msaja na yata maka gunaga vuna nyuzi wako mchare. Cause you always available 24/7. Umwana ni wako limpisa imbizo na batu kiza kumama. Mama ya gamba tata na inu mtabanyiwe na kuzunu. Ayono onesi. Akola chino na chino. Hazanya na vana vana iba. Bakola buweba. So bino bibi intubia wachara. Mirimu jamu. So guwa ino guru mingu mwami mwicho chowetaga. Nebo nasura yu guwana gambanga uli yao. Tawefira yu. Ulichimuchi genda genda wachito. Tedi agenda kuvaya kujia kutereleza mwami uu. Umwami usigwa mzala. Wenzo gama nze mfako ntia. Ngasi nze mzala. Na yevu tuwa tuwa wasa. Mukirizwa. Wa mukirizwa kututuwala. Uwo kutuza alobu jia. Ngaba first born ni mwami. Ntibao ni wakiranga yeno ni ndoguliti. Siku da bali atota andika kuhita wa naibu wa gambi. Nzeno bawa ngewe bumula wa chino na chino. Nsonga zo mungu ziba za mungu. Era zisigara mungu. Chino chomo ino chimanya. Atenso mwankuru yeyo. So omami ne isayeyo na eswaza buboji furumiza gwa swala ngomu chara. So nsonga zo mtu gezeko kuzi umba umba zisigara mwuliri. Oba mungu mchisengi. Na wana teba ina bima nyevintu ebimu. Okuja kuhunga wakuzi. Ni wakubu nanti muna imama. Uruacha atewa ya wakana ni tata wafi. Twitter gatata. Nti muna angi. Chino na chino mutulemba huli. Chutasa ulababu ya mumi waka 10 munana. Kuwange jimiaka tajeta ga kumanya nsongeze zimu. Ni wakwade baba bategea. Nitu inate kuvayo kubawa bukakafu. Chitegede. So, chishi mbadi nja gado kwa gara kwa waliro. Nja kuita mwangu, kuwanga mbadi ndi fixed kumulimu. Na henga chishi mbadi nja gado kwa gara kwa waliro. Nja baga riza kasura karonji. Mwerevo nji.